The Final Channel. Be in the know. Video interviews as a celebrity ngo nakulwalero tuli na bana balenzi bakawo nawo bizondo bachi mala bachi kubabalya nenda demuli ba celebrity statement kale katogere tuli na manya asatu celebrity interview echo muchiri muli bakawo nawo a fere tuli ba celebrity muli bachi fere tuli ba star basita fere liba sita rwachi celebrity agwa celebrity agwa ko abera ko kisera ino bibuza ajya chimadina yaliko sita yaliko celebrity neta banga ko sita yaliko celebrity nonye mbitabo byabwe twina abantu bwe nabo mulese kaonawo naba sita muri bakaonawo kamze icho tuli bakaonawo tuli bakaonawo atenyo nali mbita wano ne uya kugamba muri bakaonawo atenyo Ensonga omuntu gwe banona mu kifonga munonedde nga submarine owulira obugombo obwo banona kulabira choppa zaali mu bbanga nga basajja bakami nali mpita wano ne mbuuza kiki ekiri ku luguudo luno era ky'obaolaba nze nali nekwese ky'obaolaba ebbanga lyonna babakozeeko interviews nga nkyekwese njagala kakasa baagenda abantu twabiwulira twabiraba ku social media nga bakatuliawo bwe bati nabaga Jamiru mukulu bamugye ku Simba nona gye batunonamu nga manye nona Jamiru mukulu va kubiri olaba nze nsiriikiriramu katono nenkubyamu ngaebintu ebiringa ebyabagamba jajja zondo yakaaba nnyo naye obusajja obwo obulaba obusajja obwo nze mbutya bulekerawo mekasiri busonyiwa jajja zondo kibu oyo musajja yatya nnyo era empale zino twabuusa buso bazaali nkalu ninako wowe wabuliza ndi mutu tasawa mmeka oyo bankwata naye wabansiba naye nzembotole nzembotole Yaba yali nawe. Kama nipailize. Yazidi kokumala dakika munana. Uno ye yamuze mu. Ngani asitude jaja. Jaja zondo. Ngandiwa. Owaye. Ngandiwa. Drone. Kale. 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 Tuweza mu dakika munana. Kale, chovola bo busajja buyinzo. Jamwogerera wakuru. Sala police obusajja buyinzo kwa bubalaba. Zamira ugamba chi. Ndiyawo. Soko mbulire. Chechiriwo mtuli amaulira manji. Jokuwa mwagende yo je mwava bakawo nawo mwalya chichiche mwalya mwandi yako cho soko mfunira abantu bomanya abali abalala babiri ogere ngame ntigundi nti mwalya anga gundi ne gundi abantu bakamba mwalya abanyiche mwalya mwalya twalya ngani ngani we yalya mwizo kwa mwalya anga zanero ne mulya pizza bakere yeze ro bitu bya no chichiche mutalya obunga babu buli mu amazi no bukwa cherutalya mwalya akawanga kaval na bupua Te abali bali akalu kangu nyonyole byonna bibaga anti twagenda ne tulia kitufu twalia bale tango obuji kusawa 3 ne kitungu ne tulia atera nga kuga twalia kasoli nga tumulia mubuji ne tumunywa mu kaunga tumulia mu kaunga okulia okusinga ka ati okusinga tukuliride waffe nga twegulire toke ne nyama ne tweyoza yoza inze nali manyike muvudde yo bakawo nawo temugenda kudda yo kusomesa gwanga lino bintu sabuje kitje musomesa banaye Sabunje kitiye yo. Tumusobola kujusa ni musomesa kumara. Kati cha mukisa mulunji nti abantu kuata sibe tusomesa. Kati ataba sibe tusomesa bo bacha nyumirwa. Yate batuga mangondi abange tukoyere soniza mwe. Kati no kubawa mune. Ali twenguwe bakama baffe. Bizondo comedy yavawa. Nechi buzo chenjagalo. Bizondo comedy yava ku Radio Simba.
Radio Simba Lubogola. Yes. Porogome nunje dembe. Yava mu binsanga wano. Aha. Mu binsanga wano. Yes. Omuwandisi wa mwena dawa. Kuba atwala bawo mwali muzuganya. Amwagala okwebelera mu. Binsanga wano. Yani. Amanga kafero. Buzo. Wanji. Hani. Omuwandisi wa mwe kafero ya dawa. Kafero linya lyachu kaniliva colonel dey. Nse nalabaga ku social media. Era bino mitwala ku social media. Yes. Mudemu answer. Ndi omuwandisi wamwe. Dokita Tia Mare. Yawandika di, yawandika chi. Oyo mami. Yes. Woli yao ya tuwandikiranga tetumanyi. Nebi ya tuwandikiranga ya bisanga kuforongoto ya YouTube channel. Waliwo YouTube channel jibaita bizonto comedy. Ebiliko. Fenafere tumanyabi tuwandi ikira, tubira bira honga bize. Biva kakobusi. Biva kakobusi. Neta tuzesimanyilo ya tuwandi ikirako. Kukunja honga mwiyaba wangasimanyo. Echidu changu nyo, kubanga kategori wa social media. Gendo chekinge volongo toyi. Ochekinge ne ya febifizonto comedy. Ozule content ya aliko esawe na latest 1 month back. Omugerage na njena alieno. Manyenti omuwandi siyoli. Oba ya veno jebali ba muwandi. Ndo zamuli de wali wovolongo to nevizonto comedy. Neda final channel. Kanungene ku vizonto comedy. Mulabe. Musoke mulabe. Banova wandi. Bagula yomu. Oba sanero ya wawandi. Oba ni. Nenga tasobola kuboli yopi. Chikulu shirishimu. Ndi omuwandisi ya sigaleri. Omuwandisi muli na yi. Fetu watambula na yi. Kubanga, eri watu wabele yanga yunga wako omulaba. Atenga tatu kalubiriza. Omuwandisi. Yes, fatubuza buza, mwagala nera, natuwa. Nabongera. Yes. Nakati amazo wani, katugenda kukula. Atenga kukula. Kamba buze kuchiri uro alero. Kamili ba mumyekadi ya nupu. Entabu ya vude kuchi. Kuba kadinga mwe bizonde bisomese gwanga njagala musomese ku nsonge fe tuli timu kamili era buli tubera mfatu munonyeze ne kwa mamukolera yo nakayi tumunonyeze ne kalulu musoke mukubira kamili wa fo mulungi awamani awamani obusajja atefura fura awamani awamani kamili atalwana lwana awamani awamani kamili atanywa mwenge awamani awamani kamili atali muyaye awamani awamani kamili anyumire suti awamani awamani ne ya anyumire tai awamani awamani kamili omusajja omunene atakomusabira galala gala Mwongereko kamili atakenda kuva mu nupu. Awamana awamana. Kamili wa nupu ne dripi. Awamana awamana. Kamili watubonga na awa. Ebyabufuzi bino biraba. Eri yali agenze kola sente yatugamba. Ebyabufuzi bino bwebiti. Ebyabufuzi. Bw'oba oyagala omuntu ave mu byobufuzi aleme kufa pressure. Tomuwa. Bw'amala okugwa. Ngakakani bakamuntebe kamili abantu abanupu balaka bamwagala nnyo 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 tebagala agende bitu kya bagabye dayinda ga muntu bagenda mukola kama nze nero kyensingo nkwagala nnyo ng'omuntu era ne mala kulanga kugenze mbyo bufuzi sikuwa naye bya politics oyinza okumpa asikuwa sikuwa bufuzi bya mune politics anedate ebyo bufuzi ye monogamy kati atro bitabu politics ye polygamy politics kuchali lansiko. Cholese chaji baba. Tebi kwa atagana. Anonya wakumbi lafu. Katika miri, people power kumuma. Lafu. Ya muagadini nekani, umana wafi. Umosaji hainzo kukuba polesha, anga ye mwakase. Kwa inonekereyo. Kumufiru. Kwa kwa kwa. Ya tusaba kugenda kuli yako uli. Ila kusimu. Ila nitu mwana alia, kati ya dayo kunyo wako. Kwa mwana kujua kwa deyanu uneko. Anamalo kunuma katali kulumadi ngenjale muruma ngadamuga yako kati yako kati obutamukiriza kuba mpi bwemba mwamu analia temumuongera yes bwemba oli daweru waga katolu wa malaria temumusindi kati kuba mpi era kutukumira bwere era mwe muwedde naye kati mumbulire comedy mubadde wo mutya mwono senyigo mukambwe nga mwe kuba mwe mu Esawe no ndi kucho ya wele na yate nda wa mwenye lilo kusinga. Mwchikola mwtia. Tuine mirimu. Tuine mirimu. Tukola. Nga. Bine bintuwa jamu kusani saba na Uganda na kubala ganti wali HPS wolo kolewa. Nga tovumye bakazi, nga towe getrejeleze mawanga, nga towe mudde. Era mba denja karo kujia wanti. Comedy industry, eli very
competitive abana abato banji nese bo okuveri ne musulawo hit ne mukemererwa ne mukomerera concept yavawe ekisokera dala abantu banji abali bali ya ku products za Simba ngabi nsanga wano ngoli ya pikinga yakantu kamunga kakolebwa ku Simba na akagazia na alira ko sene muloza comedian wachira kumbe content ya mujja kakati na nafe bwe twafuna omuntu ogumune tukwegaira ne gukiriza ne gutulayo teruka katika tubalage nti buli kibabadde bakola kiveno ate ekyo twakaleta ko kamu tujja kunona akakano tunalaka kadi nga tunona akalala ate nina obuzibu bano bana atera okunyiika era bajja kunyiikira kwanze sikolera wantu watali challenge kasamba wa mungu no mwaka ne gugwako nga sifunya mvuganya nga mbivamu nga tubanona ko tubanona ko bwanga ze sigena kukawabwe eri kuliko yabwe kulina kutaina break down kulina tune ze mutero kuba yakala mumpe yo tune bili tusibulo kuva wa Tuni zomu zitegete. Nga kemu nyingi za mune mberanga megere denge mwesu de chuma. Mkubile yobu yumba bubili yao. Uruganda lwazaneo. Mwesu de chume vile. Tuwabona wona nyo. Mukomele chileka. Pangine tukabanga tulibubi. Bali basibanga. No tulote tuwebaka. Mama tulutu. Chichi. Malaika limauti anono mutima yingize kaburi muyiye yo gomusa akala ziko muntu ngagamba zanero yantade kusala akale no muzika mukomerere andi ani mukomerere kamili tuve wana kubanga kunonyeza akalu kunonyeza akalu na Yesu bijo nyinzo okulaba kugaba abantu ndi ndi mu struggle ne bakumakadi nojja ku independent atageza anda bakwogera nti ajja independent sa kamilion ko tumaite yefura kamilion asimi ayimira ku kigambo ki kamilion tali kuga stadia teye chusa chusa mukoberere kibala matuve wana ndinda ko ye chusiza lwa byakwe ya mekamili oyo yete bakom ani ya mumie eche kigambo kyogeddo kiraba musajja kuchamani eche kigambo kyamani ye ya mumie musajja chikumala bamazo kuvumwa ayo weeks b but but ya dio sigwe misandisa sigwe murungi wako kali batanya mama kali ebyachi balama simanyi sagala nyoba twala politiko naye mumulire ye bintu ebitatundwa munsi mu Bioka tuve wano nga byote bitu. Kabozi wanga bulimu abanyumirwa. Bwakoyete. Kye kitatunda. Kabozi bakagulira muzadde tosola tunda muzaddewo. Tosola tunda mwa. Tosola tunda mwa. Tosola kugula chika. Okujja ko matoli na magezi. Zisinga nalizo. Na magezi. Ataina magezi asobola. Wabula. Zeche nafunye mu che nategedde atina chegedde jjo. Nti Olutalo lwagandi kibalamane nupu we lifatu lukumamu omule teruliyo teruliyo kubanga kibalamata tundanga ku nupu kubate yawayo bukulembeze nedda kibalamata mu nupu yalimunga membe chiche chali chiralanga chiwambu chirimu ne nyukute yokuna bigret ne useful idiot tuve wano kati wano nsibula supidi kona ko katono busajambu ti kati bigret political bigret ne useful idiot Oyiza kubita mingotia. Nze chenaga dechirichimu. Jangala kubulira bulirizi kwa baise useful idiot. Togana niki nemu. Bogana niki nemu ekala. Eremera koba. Ne president watu ya liye gana bosika. Ageno kulanga liye no kala na kiliza. Jaba angenze bosiko. Abando nevali vaki. Katibara mu agenda swalinge afidaviti. Bajita afidaviti.
agambe erinya useful idiot ndi gase kugamba nera kubaga ajja kuwanvuwa nnyo ati ajja keri singa ko obuntu epya atwale ko idiot yali erimpi bali bali erimpi ari ngapo kwa kutaza nero no sala ko noganze nero kana ye akole mukoze echo agende eh atandika kujuza mu mpapula ze ndi ambaruga hale idiot ambaram idiot oba gagatsaga ko galiko baruga hale ate bigirete yekoletia yo taba de eat eat ye taba de eat yo de eat eat ye riwano kale it is the final channel tuze mu celebrity interviews ngona ko rayo tobadde ne bana balenzi bano bizonto echa bana balenzi ne muntani mwana de jagala chiro ya bakulu temuli bana balenzi ne mungo mwana mulenzi ni musajja mukulu na ye mukulu lwa kuberegana ngo oyagala kusumululira empale uye chiri olabenga akwate empale ne kadira bayo nawe nero bana balenzi ngo no kamera kweto omubuke mbula kalevu kamera basajja bakulu bizonto comedy ngo kolayo betubadde nabo musobola kugenda ku YouTube channel yabwe Bizonto Comedy nimuba checkinga ko subscribing nga likinga the final channel subscribing nga likinga commentinga oyinza n'okumbuulira kikye sikubuulidde wano kye nyinza okubuulira omulundi oguddako kuba abasajja mbalabye mukibanya okubeera ne baserebu abakubye hit kanange era nze ndiko it is the final channel I'm out the final channel